Obadde okimanyi nti omusajja akwonoonerako ssente n'omusajja akuteekamu ssente banjawulo? Gwe naye alisinga nsaakinga, njagala olowooze ku bigambo byange bino. Omusajja akuteekamu ssente ye musajja akwagala okukulaakula, ayagala okulaakulane. Ye musajja asobola okugosobola nti njagala kudda kusoma n'akusapootinga. Ye musajja gw'ogamba nti njagala kukola bizinensi eno n'akusapootinga. Ye musajja asobola okubeera nga akuyambako ku bintu ebikulaakulanya nga ggwe omukyala. Kati ate omusajja akuwonoonerako ssente ye musajja oba akuspendingirako ssente ye musajja agamba akolera birthday party naye tasobola zikuwa ng'oyagala kukola bizinensi. Bwe musajja gw'ogamba nti njagala kuddayo neeyongerako okusoma kwange oba nsomeyo ka course kanagamba ofaaki, tasobola kuteekamu ssente n'akubuzaabulizaawo. Ye musajja abeera nti asobola okugulira engatto ennungi, asobola okuyigamba leeta mikwano gyo ngitwale out, naye nga ggwe ng'omuntu tasobola kuwa ssente ezo ng'ogenda zikozesa ku personal growth yo. Ebiseera ebisinga mulowooza nti ekintu kino kiri kuba sugar daddy bokka bye bakikola. Mwera mugamba omusajja omufumbo takuteekamu ssente, ssente agala. But omuntu oyo gw'ogamba ojja mufumbirwa naye naye ali bw'atyo. Abakazi bangi bali mu bufumbo nga talina yadde akapoloti naye nga bbaawe mugagga naye nga talina akapoloti akali mu mannya ge. Omusajja tasobola kamugulira ali tamukkiriza kukola. Ayagala abeera we waka nga yakuteeka buli kimu ng'odipendinga ku ye. Ebeera nature ya muntu oba ebeera character ya muntu. So gwe omukyala akyanoonya, weegendereza omuntu gw'obuuka naye. Olinza omulaba ng'alina amamotoka, ng'alina ssente nnyingi yeevuga naye nga ssente ezo mentality ye emugamba zize, nga teziri bazizo. Nga gw'ojja kubeerawo bw'oba oyagala akaviiri akalungi ajja kukakusibya, ogenda kungamba ate ssenga nze wemba nga buli kimu kyenjagala akimpa. Why do I care? Why do you care? Olina okubeera nakyo kyeta personal growth ng'omuntu. Olina okubeera n'ekintu nga kikyo. Tolina okubeera ng'olinaayinga ku muntu obulamu bwo bwonna. Naawe ng'omuntu bbawo ne bw'aba mugagga atya, wakirire kakuzimbireyo bwa apartment omanye nti omwezi ojjamu akasenteko. Okitegeera? Lwaki obeera n'omusajja nga buli kimu olina kijja ku ye? Gwe toyina ng'omuntu ne bagamba nti mpaayo etaano, olina sooka gamba bbaawo mpaayo etaano. Toyinamu ssente eyo nga ya kikazi. Ate abantu bano okumanya babeera sooka likiletebwe nti ne ssente z'ewaka waba zikulekera azirekamu nga kimanyi tosobola zifissaako kyegasa. Ye muntu gw'osanga ng'akola shopping ewaka n'akugula buli kimu ng'obusente bwakuwa akimanyi nti newoba obuterese tewalina kye kisobola kwongerako. Okitegeera? Lwaki obeera n'omuntu nga wamwe beetaaga 10,000 n'akusooka mumusaba naye ng'ayina ng'asobola okukolerawo ka bizinensi k'osobola okuggyamu ssente? So mwegendereze ebika by'abantu be mufuna. Ebiseera ebisinga bwe tuba tukyali bawala tukyamuka. Olufuna omusajja ng'akuwa ssente kiralu, I mean bwe wamugamba in fact they don't give you, nti asobola okubala ssente n'azikuwa. Anyumirwa nnyo omugamba nti nno ngenda mu bbala n'emikwano gyange n'akuwa ne mugenda ne mu spending oba nagamba baleete. Bring the girls with you, n'obatwala n'aboonooneramu obukadde bubiri. Njagala sibanviiri buli wiiki asobola ozikusibya. Naye mugambe nti nina ka business kakantu ke njagala otandikawo, awo ajja kugamba naye ofaaki n'okukola? Lwaki okola nga wendi? I can cater for everything for you. Gwe nawe mukazi wattu n'olowooza nti ya asitabba wange andabirira, I don't need to work. Yes, olinza okuba teweetaaga kukola nga gwe personally, naye ate osobola okuzimbirayo obuyumba n'obusolooza. Bw'aba takwagala okole, kale akolere bizinensi gy'osobola okugyamu ssente nga tekwetaagisa keerayo ogenda kukola. Kuba n'ennyumba osobola oziteekakola oyo azisolooza nga ssente zigenda bugenzi ku akawunti yo. You don't even go there to see. Ogendayo once in a while. Lumuna lumu lw'oyisaayo ekigere. So mwawule ebintu bino bibiri: omusajja akuteekamu n'omusajja akumalirako ssente ze. Abasinga abakumalirako ssente, kyokola bashuga daddy akumalirako ssente nti aba akwetaaga. Omudipendingako tayagala obeere ng'olina wakako, kitegeeza tojja mmwetaaga, tayagala omwetaage. And this habit oba character going on singa abeera nga just a boyfriend naye mba mwewasiza, eyo character ye tekyuka. Bwe abasajja bembaga bwe musanga mu maka nga ye buli kimu akigula ng'omukyala talina kuba n'akake. Olinza obutakirabamu nga ggumba ssaawa zino, but initial oba mudde eyo ojja kiraba ogambe naye nedda nedda. Bye bye byange, gw'akyalina omukisa okusobola okulonda pattern omutuufu
ndoboza weetegereze tobamuka tochamuka kubanga omusajja wamukwanye buli wiiki akuwa ssente nti genda musa in fact takuwa wabulagamba genda musaluuni bweti bakufuya mibiri saluuni eyebbeeyi obadde osibaza 3 or 5 akutute musaluuni bakusiba emibiri za 25 oluvannyuma lwa wiiki 2 osiba nviiri naye oluvannyuma lwa wiiki 2 omutwe gugendako 5 naye nga bwomugamba nti njagala ye 5 ago ntandike ekintu kyange tasobola zikuwa so weegendereze kuba amanyi bw'anaazikuwa ogenda kufunawo kyotandikawo obeere nga tokyasobola mwetaaga tayagala kukontrolingira. Yeah.